fundraising events are going to take the form of village to village fundraisings. This campaign is going to be financed by the local people themselves. As you are aware, this villager does not have money to finance this campaign. He doesn't have property to liquidate in order to finance this campaign. The villager is going to go to fellow villagers to ask for money to run the campaign. FDC esaba bannayuganda abaana bonna bonna abagenda okutuula ebigezo mu Uganda gavumenti basasulye sente ez'okukola ebigezo registration fees. Kubanga sente entono nnyo ezo tezuwa na biliyoni ana. Sente zibadde bataddeyo gamba tukole mu masiki biliyoni nga 8 basasulye abaana bonna kubanga gavumenti yagenja kusasulya kawali masomero ga gavumenti. Naye mukimanyi bulungi nnyo abazadde abasinga okubeera obubi be batwala n'abaana mu private schools.